The Buzz UG, kwe tusinzi ilane tusobolo kuwanga tukutusa ako esonga zona nga bwe zitambula. Final omusajja Bobby Wine avudeyo nayogera ku plans ezokwesimbawo 2026 nga bwe kimanyiti abantu badde bakyebuuza kyekiddako naye avudeyo nayogera. Soko subscribinge onyigene ukadeka notification tukomeo nkuwe details zona zona omanye Bobby Wine chichaliko chichazaako. Uchimanyi bulungi nti oluvanyuma lwa kalulu kano kugwa 2-2 mugumu abantu badde beebuuza Bobby Wine yali kuki kikyazaako plan B eri ki nga beebuuza yakiriza nti omusajja Museveni yamuwangula akalulu oba wabula ye Bobby Wine yavudde na gamba nti abantu tetulina kufokasinga ku 2-6 gamba nti ekisookera ddala polls ziraga nti yakuba mwami Museveni akalulu bubi nnyo era Bobby Wine ya ino kubanga atude muntebe. Na ye era agamanti mwami Museveni olokubanti aine mundu akozesa lyanyi yesonga lwaki akyali muntebe. Wabula Bobby Wine agamanti ye akya makinga sure nti omusajja ono balino kubanga bamujja muntebe kuba obuwanguzi tebwali bubwe. Agamanti yakuba mwami Museveni akalububi nnyo na ye era mwami Museveni ali muntebe mu bumenyi bw'amateeka olw'okubanti ya ino aine mundu aine byokulwanyisa yesonga lwaki yalemera mu ntebe. Ebyo bye bigambo bya Bobby Wine. Naye agamba nti buno buwanguzi tagenda kubanga abulwanirira yekka. Ffenna nga bannayuganda tulina okumanya nti tukolera wamu naye tumanye nti obuwanguzi bwaffe tubudimandinga era tubufuna. Naye era Bobby Wine agamba nti bwe muvaayo nga mugamba nti mufokasinge ku 2-6 nga buno buwanguzi bwamwe temusobodde kubulwanirira kiba tekikola makulu. Era Bobby Wine mu bigambo bye yagambye nti tetuli sure nga bwekimanyi nti banakyemalira oba ba dictator bekyusakyusa muyinza okubeerayo nga mugamba nti kino tukiveeko tulinde 2-6. Bobby Wine yagambye nti tetuli sure 2-6 omwaka guyinza okutuuka omusajja neyekyanga natatekawo natategeka kulonda kitegeza kiba kitulidde. Kakati Bobby Wine agamba nti ebya 2-6 tusoke tubiteke wabali tumanye nti tulwanirira obuwanguzi bwaffe kuba obuwanguzi bwaffe buli omwakimanyi esiyo n'ekimanyi nti Bobby Wine yakuba mwami Museveni akalulu yebo ati mu bigambo byebo badayogera nti tetulina kupoanga bana Uganda era agamba nti bwe tuba tukimulekedde tajja kusobola kukigusa yeka wabula tulina okumanya nti tukolera wamu. Ebyo bigambo bya Bobby Wine abantu wadde bakyebu za kikiyo musajja yakiriza musajja yakiriza yakita nti Museveni ya muwangula kalulu ye Bobby Wine akyali kusonga ekintu tana kita wabula akyayagala kumanya nti akyayagala kumanya nti bana Uganda tufuna obuwanguzi bwaffe kubaga mati buli kimu twakikolerera kino kyaffe era kitu sana naye raga mati fena tulino kumanya tukolera wamu amalobozi gaffe tugajayo sobola kubanga tumanya nti nakyemalira tumuja mu ntebe kube ntebe yaffe ajirimu mu bukyamu. Oye Bobby Wine principal omukulembeze era owekibiina ekya National Unity Platform ekibiina ekikyasinze ababaka bangi oba kibiina kati ekiina amaanyi mu opposition nga bwekimanyi nti FDC ye yali esinga nga buli kimu yeyina amaanyi naye kati ebintu byakyuka. Bobby Wine ekibiina kye kya National Unity Platform kye kibiina ekisinga amaanyi mu opposition. So ye embera bwetu bwekyali kusaidia Bobby Wine. Mwe mwenna ababaddeyo nga bakyebuuza kyekiddako plan B kyeki omusajja ekintu yakita oba akyakiriko era omusajja agambye nti ye ebya 2-6 mu biteke wabbali tusooke tulwanirira obuwanguzi bwaffe kuba bwaffe buli omu akimanyi. So sofa embera yo bwetu bwekyali kyoyina okukola tovaako ku The Buzz UG. Gwatana bakusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification. Umanye nti bulichimu ochifuna wanu kutebaz UG.